Alright, wabale kubanga te wekumide ku Projan Media TV kugamba nti ekyokola ky'amaanyi ddala ddala nga bw'okiwulira. Kakati ate era kansi kentumide ku mikwano gyange mwena mwena abali e Qatar, Oman nga bulijjo Saudi Arabia mukola omulimu gw'amaanyi. Ffe wano tubaweereza mu mbeera yonna yonna kagwake ketonye yonna yonna tugenda kuba tubaweereza amawulire agakagwawo. Essaawa zino updates ezimaze okuba nga zitonya ku mmeeza ng'era zimaze n'okuba nga zikubibwamu sitampu. Omwami amanyiddwa nga 14 Kebwongo abasinga tumanyi bulungi nnyo lwa nsonga yabadde awandikira Fresh Kid ennyimba. 14 Kebwongo ono tumumanyi bulungi nnyo, balina akayimba ako ke baakuba bakayita Sibirimu ne Fresh Kid. Zonna zonna ennyimba za Fresh Kid omwami ono ayitibwa 14 Kebwongo yabadde aziwandika era abadde mu management eyitibwa The Texas Management esangibwa awo e Kawempe. The Texas Management eno ebaddemu abayimbi, ebaddemu ne baddansa, naye abayimbi official bebadde nabo mubaddemu Fresh Kid, nono 14 Kebwongo abadde awandika Fresh Kid ennyimba. Naye olunaku olwaleero zibadde ssaawa 3, omwami ono amanyiddwa nga 14 Kebwongo n'avaayo n'ategeeza ensi yonna nga bw'avudde mu Texas Management. Updates tezinnaba kubanga zivaayo bulungi nnyo lwaki afudde mu Texas Management. Ngenefu wano Projan Media TV tugenda kuba tunoonyeza tutebereze, tugenda kuba tunoonyereza tutegere ki ekyavuddeko omwana mulenzi ono okuva. Era kigamba nti Fresh Kid essaawa zino eno kigambibwa nti ali maziga kubanga omwami adde amutegeera muwanika lyrics ze n'obuyimba obulungi ennyo, abadde bakwatagana bulungi nnyo naye kali essaawa zino wetwogerera bayawukanye, era ye omwana The Texas Management agivuddemu. Texas Management eno yo agiviriddemu ddala ddala nga bw'okiwulira, era avuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook ne Instagram n'agamba nga bw'avuddemu era takyazzeemu, era bonna bambi yabayagaliza mikisa success only basobole okuba nga baachivinga buli kimu kye baagala. Bwato 14 Kebwongo bwe yagambye ng'avudde mu The Texas Management, subscribe nga like nga comment nga ekintu kinene okyogerako eky'omwana ono oza tekigenda kukosa Fresh Kid mu kariya ye, golaba otya? Soko, tesa nafingo commenting nga ogambe chigenda kosa Fresh Kid, yuba de chigenda mukosa.